Yeah, me no Twitter. What's up, everybody? My name is King First Twitter. Mpulira chejo banange. Tukubemo line hiyo. Nyanya nino. Anya ele a kokonyo. Anya nya damu kokonyo. Kokonyo. Okay, let's go. Anya ele a kokonyo. Anya nya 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 kokonyo. A ele a kokonyo. Kayimba katasiza okutambula kati ku TikTok mu kibuga Kampala oyita mu bibale kiro bannange nga kokonyo afuse kokonyo. Bebuze bagambe yakayimba afaanana ati. Babadde bamanyi munene alinganga balamu. Naye mutono bwa chalinga Brian White. Ke kabiri kano Slim Daddy always. Emibire mitono jejivamu ebinene. Natandika noli mali balita sigubala guno temugezane mu mbala guno mwaka sirimu. Sikuza sigubala sigugata ku myaka. Yes. That was one of my first songs. Akuna kunkamanyi mbadde simenti. Ate waliwo akakatonda kenasoke abawala benti nga tebakyagana obwesalama road tebukyaliambo abenansana mukene yabawamba bawunya muwunya. That song I expect the nansana meme oshegera bali bakaita katonda. So that was my first song, Lockdown. Yes, first wave. So entandika one tebali nyo serious, but then mukusanga abantu abenjawulo n'okwogerako n'abantu abenjawulo nebangamba naye gwe kimanyi osobola okuyimba. Yo nenga mwe bali nnyo okwekumira ku Good Talent andi bamumise Just Jamaica nga nino wakabi King pa anya ya wali padisa wana name King First White Up ya yami no semi no anya ele akokonyo. I'm here with my brother Josh Jamaica White Up tugenda kuba fe tujirina ya yami asemi no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sonko Muhammadiri erinnya lyange manya gabaga Ssaabasajja Kabaka. Ndino omukulu gwe nayo lunaku olwaleero batandike nga tubabuika pera zaba kulembere kyonna gwa kulembe soko gikulembere singo okumanyamu mpulire ddalu mpulire byayivi mpulire kyejo mpulira kinuma wano nga ku nkoto. Yeah, me no Twitter. What's up, everybody? My name is King First Twitter. Mpulire chejo banange. Tukubemo line hiyo. Nyanya nino. Anya ele a kokonyo. Anya nya damu kokonyo. Kokonyo. Okay, let's go. Anya ele a kokonyo. Anya nya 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 kokonyo. A ele a kokonyo. Kayimba katasiza okutambula kati ku TikTok mu kibuga Kampala oyita mu bibale kiro bannange nga kokonyo afuse kokonyo. Bebuze bagambe yakayimba afaanana ati. Babadde bamanyi munene alinganga balamu. Naye mutono bwa chalinga Brian White. Ke kabiri kano Slim Daddy always. Emibire mitono jejivamu ebinene. But what I know about talent is something it's all for a big. Yeah, sure. Oyimba oluyimba notambulira mmotoka ezabbeeyi kati nga tululira nga gotonnaba nakuba nga tonnaba ne muyingira mu kifo. People sending me videos from US, from South Africa, from Dubai, from munsezo naye nganza kenyini nyini nyumba sinaba genda nayo. Era singa abawo omuntu ompya ajja wano nga nyamba ateko tebayinza okugamba na ino banga ya luyimba ne mugenda okwomekereza ate nga mwewunya nga mulaba atansingako obutini ya luyimba. Ebyo ebintu bya Katonda munaye Katonda bate bakola ebintu bye nenga kiri kya blood obulamu bugamba mpola embeera bwetyo twala kwa Muhammad ndi wa Good Talent. Tuwe line tubagambe tuli ku Good Talent ne tuyongere maaso ya wali padisa wana name King First White Up still ndi wano ku Good Talent ndine Sonko Muhammad omusajja omuyisira amatenga nange nze fawadi mu byaddala. So okay nga tweyongera maaso akayimba kano kino kivaawa Yehova najabujja bwolowooza nnyo era okola ebyamakulu. So nalowooza nnyo sigamba nti kyava mu ggulu oba kyavaawa. Of course Katonda ebiseera ebisinga yateekako omukono bakupointinga munagamba gogenda okuyiya kino ekintu gogenda okinvadinga yes. So kijja. Let me tell you something funny about this song. Abantu singa batamanyi. Noluyimba nalulowoozaako twafuna idea. I got the idea from my manager. On Thursday. Paradise. Yes, Wagereta Paradise. Manager on Thursday. Then nengenda mu studio on Friday. I reached the song on Friday kiro. Sokoleke. Mwalowooza lwakuna ekiro. Yampa idea olwokuna ne muganga kanebaka nja genda mu studio enkya. Nengenda mu studio nga Friday tuuka. Yes, Friday tuuka. Yes. Nenga mina idea ya kiyanyanya. Not really, brother. Idea yali were ya anyanyanya. Ndo nyina motwe. But then I cementing na look in this kind of like song. So ne wa international. Nengenda wa international, nengenda wa Challenger Pro. Nemugamanyi kuba kino like okuva ku kick baseline buli kimu nemugamba kuba kino kyenjagala kyanali mpulira nze nganze. So natandika okukuba bye nali njagala bye namugamba nti kuba kino ne tukuba beat ne tugimala then ndio kan feeling ngam. Yes. Mugenda okata korenyi mwaluka lunaku twaluta Friday kiro sazali mukaga kurenyi lumwaluka lumwaluka. Yes. Allahu akbar. Oluyimba luli mu kibuga Kampala lutambula.
Batuddako emabega amanya gagaddala gwe gwani. Amanya yinze Fahad Turugundana Kabunga. Wedda ndine Swahaba munange Turugundana baba tribe kyabo. Turugundana baba mu olwe Rwanda. Ndi musajja Muhutu. Omuhutu. So Omuhutu. Ngate Muganda. Yes. Okay. Music eno mumazeemu nga bbanga ki? Munaye music eno mutandise mu lockdown yawo nga sina byakola. Nemukunganira ku Paradise anti yo wabanga yoku. Sikukunganira ku Paradise. Natandika noli bali bayita sigubala guno temugezane mu mbala guno mwaka sirimu. Sikuza sigubala sigugata ku myaka. Yes. That was one of my first songs. Akuna kunkamanyi mbadde simenti. Ate waliwo akakatonda kenasokerako abawala benti nda tebakyagaana. Obwesalama Road tebukyali abenansana mukene yabawamba bawunya muwunya. That song I expect the nansana meme oshegera. Bali bakaita katonda. So that was my first song, Lockdown. Yes, first wave. So natandika tebali nyo serious, but then mukusanga abantu abenjawulo n'okwogerako n'abantu abenjawulo ne bangamba naye gwe gayo kimanyi osobola okuyimba kugira mu style ye. Yes, and then ebintu ebisinga bibeerawo naye nga tomanyi bisobola okubeerawo because nze nganza omuntu nali njala nnyo music naye nga neeronda nnyo nali njala kubeera nga gayi kubayita Habike aliya presenter wa Metro FM alina selections yakubanga nga kitali ku ssomero bannaye nga akuba selection y'ennyumba nga wimba waliwo lunyuma. So I wanted to be like that guy nganja new music. So nibangambo you can sing. Nataniko because I was writing so much ngapandika nyinyi nenga pandika abanange pola. Okay. Yes, and by the way matachibatamanya I'm a very very good writer. So bade music industry ningo wandikira balala. Singa mati nyamba bade pandikira nga abamanye nnyo. Bade pandikira banange bembe abandi close onemba wandika ngani. For instance someone I know ka birthday nenkola original composition ya ka birthday dako. For instance, someone I go dedicating someone, I do the original composition. Say, I'm not panic no. My close people, my close friends. Yes, so COVID atuka. So COVID atuka, shirozo bachimpa. There's a guy bamwita Kush Chris. Young number, you can sing. Nampa, yampe mtwalo kumi by the jaso. Kananga agena mu studio. Okoleshi ngakula bye mutanti agala gikushi. Yes, nanga so nakola kayimba ngandi waka. It was a freestyle. Nenkola kayimba katonda simanyo ba Uganda wajivamo katonda simanyo ba Yesu aliko ngawo unyebigenda maso. Yes, ngana unyebigenda maso. At the end of that day, guy nankubira simuna ngambo manyi njalo onkolera kayimba kandi coding ngenze nganzi nenga nenkali coding I uploaded it, people loved it, I did the video myself naje kolera naliko kagala mpola. So I started nembera mbifana byange naye nga wenkola ne music somehow, but I was writing so much. I can write 4 songs in a day. Oyagala kuzaawo omugenzi ddibo lya mugenzi. Ne munate kyewunyisa by the way, kyewunyisa style ya music gwe mpandika ate simukola kisimuyimba because in most cases mpandika nyo R&B. Ne zouk, yes. Nate simuyimba. Ate ejo yimba kaje bayita batya gwo. Ndi nkuba dancehall, nkuba sometimes ne luga from. Yes. Kati omukulu Ronnie ate mumukwatagana mutya. Kati Ronnie ngenda okuperforminga ku Gladiator Paradise masana fwawo. Alaba ka performance nga kamanyi. Them more ideas accordingly. Nemugamba, you know what? I think we can work together, me and you. Na birowoza mwawo nemugamba nga bitambula kozi yali tamanyi bya music yali ayamba buyambinze omuntu gwe yali ayagala. Kwa yali yanjagala from the start. Yanjagala bwagazi. Nga onabera onayagala omuntu. Nkitegeera. Nugamba, you know what? Kino kyokola kankuyambeko. So that was Ronnie nanyamba ko tusatu kifule professional. Chide ku board tukifule business. And we are doing good business. And trust me, tetugenda kudda mabega. Abaana abangi abavuka tubalaba bajja ne bayimba ne batuka ne beekyawo ebintu ne bigaana gofunye chance ogize kati noyitawo message yoyinza okuwa abavubuka banna abalinga bwe bati. Munango oyinza okalabanga tono naye nga si katono. Mulimu bingi biyita kyomanya buli lugendo lubeeramu obusiriko n'ebiwonvu. Bingi byempiseemu nze nganza omuntu. Mpise ensuzeeko enjala mbadde kawo nga sina data. I mean, mbonye kongezeko ku shows badije ne reject me, yes. Anesa waya kakati bogenda. Babagamba nze nyanya. Nabaddeko mu baale musamwe somehow. Nga nebise byange nade mpisiza mulimba lwe nga nebise byange. So they played the song. Bansude busuruzi mu bango kuntu just mbeko just mpise mu chorus. Bagamenti wali. But back then nga osbola yogenda ono bagaba nina kamba bakaita bwe bati mukako ngoni mutawanya aina playlist ye ndala nyagala ko mapiano ge gwe king fagwana shegera. So what I can tell them bambi Jovana jebuja first of all kimwe mwino okumanya waliyo katonda first of all ekirala musabe ekyokusatu temupowa
topowa sigala eno game topowa. You don't have to give up. Newe kiba kino baba kukubye eki ne baba okoze eki ne baba oyise muki. Toyina kupowa mwana wa mama. Katonda already ya designing that story you. Bobo genda kubera wakabi. It is just a matter of time. Muna bintu ekinjolo kiberawe. Just kaba kasera busera gabaira nga mazima. Galwawo okujja ne gamane gavayo with the time gamane gavayo. Lubanga lubuto ya kulubuto era. Lubanga lubuto nti oboye n'okuzaala ne jiba myezi 9 ne oboye n'okuluzaala. So bannange bavubuka bannange kyemutayina kukola kwe butapowa. Esegera temwina kuvaako no matter what. Bingi bigenda bateka wansi banji bagenda bogera unagenda gamba tosobola. People told me you cannot do that. Tosobola gata bintu tosobola gata kino na kino. Ne mwana wa mama obosobola okulemerako. You can do it. Always and always abawanguzi balemerako bulemezi. Osegera. You give up, you lose it. So olemerako you win it. Sabanyo bera ne chiri tuwe choyagala kyogenda nacho. You either lose it or giving up and you lose it or olemerako and you win it. Because trust me, obo ogenda kuwangula no matter what. Katonda jali ati Katonda akola. Tewali nyo trick eri awo yamanyi. Gwe yagala kyokola, lemera ku kyokola, Mukama agenda kuddamu esalazo. Amina, batugoberedde emboozi nga yemujulidde bweri badde somehow brief naye tujja kwongera okuddamu okunoonyako omukulu Kingifa twongere okubanga tulamba ensonga zino kozi mwena kyogamba abantu ekisembayo nina kyembagamba of course sisobola kugaana kubeebaza sobola kulemererwa kubeebaza mosi okwebaza ba TikTokers mosi okwebaza ba TikTokers bonna blood nze nina emitwalo 25 right now ejja challenges basajja balwano gino ogifuna ekitegeera so sinza butebaza ba TikTokers mwana bonna everyone sigenda kumenya linnya sekinomu naye bonna bemanyi because mwana abana bakoze challenge banja bagadde oluyimba from the blue ekitegeera abaina TikTok abaina content yeyeevuma n'abalala nabo balekera akagambo kubanga ekyatu bana TikTok kigundi content nga bevuma bevumira balala nabo balekera yakagambo abantu abo sina kyengera balekera wabula njala bakwasa bukwasa Katonda because bwobanga olina Katonda mu mutima omanya muno manchi kino kituufu kya kukola buli muntu abeerako ne wayitawo bwe mbanga nze okuvuma ebinyo kigenda kumpisaawo kakikole yanamanya omanyi buli muntu gwekyomanya bantu basinga balowooza gwe bobeera onotula wansi nolowooza nogamba nti ze guno omusingi gwenzimba gwa kino na kino ngona tegugenda kwabika tugenda kumenyeka gye bujja mu maaso awo guzimbe naye nze mba mmanyi nti ogwanga gugenda beera gugenda menyeka olina okukwata ekkuba eddala tekyena gye kikutwala muganda wange bw'osiga bukyayi ofuna bukyayi otegeera bw'osiga kawo ofuna kawo bw'osiga amayinja era ogenda kukungula amayinja that is it straight up. My name is Kingifa banaye mbagala nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala. I love you so much. Anya ele akokonyo. I have another song that is coming up. Ojompeko kubyolyandyeko mugenda duhulira. It is a nice one. Straight up. Thank you. Mubere bulungi mweraba.